by the way kantwala omukisa guno era okubalimbulula mujjukire mabega kaawo social media bwe yali efumbirira mbu twayawukanye ne Suzani manyanga biki nafunye omuwala ebyo ne tubizikiza kati ate waliwo ebirala ebyatandise banoonya views mutwayawukanye ne Suzani era kyova tokyamulaba yatandika ekkanisa ekawempe n'olaba embaata n'olaba empuuta ebiyenje byakuno binoonya content. Suzani abatumidde wonna w'obiraba eby'ekisuru ku social media manya nti omuyembe ogwengedde go bakasukire mayinja. Era twali kinyonyi kinoonya byakulya ne kigwa ku doodo. Kingambira akuliranye. Omuyembe ogwengedde ebinyonyi kwe bigwa n'abantu okwo kwenyini kwe beesombera. Tewali kinyonyi kinoonya byakulya ne kigenda kigwa ku doodo. Envendirwa nnungi naye ebinyonyi tebizaagala nnyo. Byagala mapaapaali, menvu, amatooke, gambidde. Yeah. So, we are okay with this Susan. Happily married. Bw'oliraba ntandise okwambala sambala ng'omanya Susan taliyo. Naye kasita olaba nga ndi smart manya si magezi gange. So Susan abatumidde era ndowooza okiraba nti Susan waali naki kubira Mukama engalo ez'amaanyi. So bw'otuukeyo n'olaba nga olwanoonya views ng'ali mu kwogera mbu Susan yatwayawukana yatandika ekkanisa ekawempe akulage bulazi ng'ali kawempe abuulira. Kanisa si ya bigambo. Akutereyo video ng'ekkanisa eri eyo nga ne Susan gy'ali abuulira. Susan gy'ali afumba abatumiddeko. Tuba n'abaana bangi nnyo mu luwummula. Abato abaddako. So tweyawulayawulamu ne twegabira emirimu egitali gimu. Ate kati ffe tukuze. Era twakola resolution obutadda mu ntalo za munfuufu. Entalo z'omunfuufu twazirwana ne tukoowa. Buli lwe boogerayo ekigambo ne mujjanga mwekutte. Buli lwe boogerayo ekigambo ne mujjanga mwekutte ne tubanga abatalina bya kukola. Nga nzize nga njogera ebigambo. Ulala bayogera bingi ne tujja. Kazi watu naagwa mu kifuba ne mbuuza nti wali mu kifuba kya kitaawo oba kya nnyoko. So ne tukikomyawo. Ne tuddamu ne tulaba nga tebayiizayo baakasambwa baakajjawa mbunafunye akakasi. Ne tujja ne tudigidda ku kituuti. Akuluno situjja kuvaayo. Atukooye 225 tetugenda kudda mu byantalo zaamu nfuufu. Kingambire neighbor wo.